Leero akeetalo mu kibuga kasibye kamaanyi ng'abazadde bagula ebintu by'okuzza abaana ku masomero. Mu kikubo badde tolina wulinnya kigere olw'abantu abangi ababadde bagula ebikozesebwa ku ssomero kyokka nga ne mu paaka za takisi ez'enjawulo okuli n'eya Namayiba paaka emirimu gibadde gitambula bukwaku. Buli muzadde ayagala okuzzayo mwana ku ssomero n'ekirabika ensonga y'amaamiamaali ekyali esobozi. Bano bategeeza nti abaana obutajjumbira kudda ku masomero kyandiba nga kivudde ku bwavu obuli mu bazadde kyokka ne basaba abo abakyazzayo abaabwe ku masomero okubeera obulindaala eri bakyala kimpadde. Tufunye keesezi nnyingi wano ng'abaana bajja bakaaba banzibyeko ebintu byonna ne school fees olumu abadde atwala za kaasi bazimubbyeko bamumubbyeko agamba nti anokubira maama essimu mu gavumenti banzibye. Abazadde bateriwaliddwa okuza abaana ku masomero n'ensonga sente tebalina. Ate taamu eno amasomero gongeza ssente ne tubadde tusaba bakkirize tuzzeeyo abaana tubike nga tusasula mpolampola school fees. Wano twogeddeko n'amyuka ssenkulu w'essomero lya Kabaka erya Lubiri High School n'ategeeza nti abaana abakomawo ku ssomero bali 5% era akubiriza abazadde okujjumbira okuzzayo abaana baabwe. Naye bwe tutunuulira enkomawo y'abaana si nnungi nnyo kubanga kirabika ng'abazadde embeera gye bayitamu si nnungi. Bakaluubirizibwamuko era tulaba abaana bajja musoolesoole. Ono era akubiriza abazadde mu ggwanga okwerekera abaana baabwe mu kkubo nga babazza ku masomero okuwala ebizibu bye bayinza okubatuusaako. Enkola ey'abazadde abasigala ewaka n'abeera ng'asindika busindisi mwana tamanyi omwana atuusa atya, omwana asobola n'okukyama mu makubo amakyamu n'atuuka ku ssomero mu nnaku endala. Lawrence Onyanga akulira Elite High School Entebbe agamba nti abaana nabo tebannaba kudda bulungi ku ssomero. Kusinziira ku mbeera eri ewabweru eyo eya embeera y'ensimbi abazadde era badde bajja mpolampola abatonotono olw'okuba nti sente zibuze ffena nga bwe tukimanyi. Ono ayogedde ne ku kulambika kwa gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyenjigiriza omuli okwetangira omuliro n'ebirala. Eno yabadde enkola yaffe ng'oledde ebintu ebisinga weebiri abaana basula babiri classes ziri well spaced fire extinguishers dormitories gye ziri era ng'essomero yaffe lina wall fence. We've received around 80% of the students and we believe by the end of tomorrow we shall have received 100% of the students. We have not been hindered in any way. Ila oba oritinga ku percentage ku 100% abana 85% bali masomero naye ndoza kizerwa kuba nti tutatekawo omukisa abazadde okuba nti boogera n'abaddukanya essomero boogera naffe ate omuzadde asobole takyaleese n'anoonya ng'omwana bw'akola ki omwana bw'asoma naye era balipootinze mu ngeri ya kunyonnyolako nnyo. Tone Kitenda, BBS Terefayina, agesigika. Ndowooza.